Webaire ddala mutaayi. Olwaleero ngenda kulaga enjawulo y'omuddo guno gwe bayita muzikiza ku cuucu. Kati cuucu omulaba yaleeta mukonzikonzi. Cuucu ono ye cuucu aleeta mukonzikonzi, naye wano waliwo ne muzikiza, kyokka muzikiza afaananamukko cuucu, naye byanjawulo ddala. Olaba ekimuli kya muzikiza we kifaanana, ndowooza kyo kibeera bwe kiti. Oyinza okusembezaako wano kamera ne bakiraba. Kino kye kimuli kya muzikiza, naye ate ye cuucu aleeta ekimuli ekye kiri bwe kiti, kye kivaako ye mukonzikonzi. Ono ndowooza olabawo enjawulo awo. Naye bw'oba tobyegendereza mwana wattu, muzikiza ate naye oyinza okumuyitamu cuucu. Middo gya njawulo, bino middo gya njawulo. Kati kambalage ne kasalammamba, jangu wano tubalage kasalammamba. Naye nga cuucu oyo ye temwerabira nti gwe muddo omusajja, era kwe kwava n'erinnya lya Kabaka. Kabaka tumuyita cuucu kubanga cuucu lwe lusubi olusajja nantasibwa muge. Abatabaazi baasibanga emige egy'emiddo emirala gyonna nga n'olusenke basobola okulwesiba, naye nga ono cuucu ono bamuwa ekitiibwa, tebasobola kumwesiba. Cuucu lwe lusubi olusajja, era kyobala Kabaka tumuyita cuucu olusubi olusajja nantasibwa muge. Amakulu nti w'amaanyi, teri asobola kumwerijjirako. Kati guno omuddo guno baguyita kasalammamba, era ngukwata ngutya kuba guliko obuggwaggwa. Gubeera nnyo mu bifo awabeera emmamba. Emmamba zaagala nnyo okubeera mu bifo eby'entobazi oba awali ettosi n'amazzi. Kati omuddo guno gwagala nnyo okumerawo, era wano we tuli waliwo amazzi wansi. Kati emmamba zaabeeranga nnyo mu bifo ebyo ebirimu ettosi n'amazzi. Kati kasalammamba ye waabeera yono kasalammamba. Kasalammamba ono mwegendereze nnyo kubanga asala, era n'emmamba zennyininyini yazisalanga, kyava bamutuuma erinnya kasalammamba. Kati ekyo obadde tokitegedde mangu, naye tokitegedde kubanga ozi ku mukutu guno ogw'olulasangeye. Tugobeere ku mukutu guno tujja kubalaga ebintu ebirala eby'enjawulo eby'ensonga. Namwe abeetaaga okuyiga olulimi Oluganda musobola okuyita ku mukutu ogwo. Nze ndi ku 0788599343 ng'ojja olulasangeye weetuli TikTok, Facebook, YouTube nga muyiga ebintu eby'ensonga. Ebigambo maluma tegagwa mu kamwa, obyeresa bweresa nga embwa bwe yaleka enseko, oba n'obisiibula omusota gwasiibula bwoya, akadde kanneeganye mulanga. Bw'olaba nnyinimu ayimba ez'engero, tosika kikunta ng'okizza ku mutwe. Bakugoba mu nnyumba nti ate naasula mu mulyango. Kale nze kansiikire wano ng'eddanzi we lisiikira mu ndoliro, kubanga munnange bwe naafuuka kwemmembekedde ng'eya wakati, nja kuba ate nfuuse kagulumale ng'omukazi alya n'abaddu, oba nakifankenyere ng'ekinywera amazzi emugga, oba nalwanjo ayogerwako nti alya mu basenze abajja, ate ng'emmere bajja nayo mu migugu. Abange omwebikoopiko gutwala empongo mu ddolwe, era ombadde ne muganda wange Kiyingi Kiwuwa Dankani. Mweraba.